Kale banaffe mwebale nnyo mwebalire ddala. Tweyongerayo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri ekyagataliiko nfufu. Tukiguddewo ne poliisi ey'entebe ezinzeeko amaka g'omutuuze atanategerekeka enkumba ne bakwatirayo amabaati 215 agagambibwa okubeera nti gaalina kugenda Karamoja. Kitegerekese nga gabaddeko ebigambo ebisoma nti galina kubageeno. Amabaati agagambibwa okuba nga Gegamu kwagagaggibwa mu sitowa za ofiisi ya ssaabaminisita gakwatiddwa ku kyalo Nkumba Bufulu mu disitulikiti y'e Wakiso nga kigambibwa nti babadde nga bagasiiga langi okugabuzaabuza n'oluvannyuma ne gatwalibwa mu bifo ebitamanyikiddwa. Amabaati gano Gegamu kwago agalina okutwalibwa e Karamoja. Abatuuze bagamba nti bulijjo balaba amabaati gano naye nga tebamanyi kigendererwa kya kugasiiga era balabidde awo nga poliisi etuuse. Ono poliisi ekutte Geoffrey Kuteesa ng'ategeeza ng'ebyamabaati bw'atabimanyiiko nga bapangisizza mmotoka ye. Waliwo omwana agivuga, nze ndi nannyiniyo baŋŋambye nti yakwatiddwa kwe kujjanjabe. Ntuuse okulaba nga emmotoka yange eriko amabaati ate musimanya ga gavumenti. Chrysostom Lubobi, ssentebe wa Nkumba Bufulu, ayogedde ku bibadde mu kitundu kye. Okusinziira ku ssentebe, amayumba awasangiddwa amabaati nannyiniko tamanyikiddwa. Tuwulira omukyala bamuyita Joy nga bamukimwami ye nannyini kyo naye tubagamba okweyanjula, tebaganya okweyanjula, tebajja kweyanjula. Yali tubamanya babutuyabuulizi nti bakubayita babiri. Vincent alya tujuka ow'ebyokwerinda ku kyalo akasizza nti amabaati gano gabadde gakyusibwa langi era gabadde gateekebwa ku mmotoka y'ekika kya Kanta. Ebadde batandise okugakuba langi, okugabuzaabuza, okusiigasiiga buli obugambo bwa Office of the Prime Minister naye nga bagezaako okubuzaabuza nga bumanya abayaaye bwe babeera ababbi. Amyuka omwogezi wa poliisi mu kampani emirano loko esigire ayogedde ku kikwekweto bakwatidde amabaati gano mu lukuŋŋaana lw'abannamawulire. Atunza ku poliisi ya CPS mu Kampala. Mu mmotoka twasanzeemu amabaati 5 mulimu era mu kisenge ekimu ekirala nitusangamu amabaati 16 ekireeta enamba eyo okutuuka ku 215. So twagala okwetegereza okumanya amabaati gano mabbe era bwe gaba mabbe gaggyiddwawa ali alina obuvunaanyizibwa ku kikolwa kino. Z'okwatibwa bwannannyini mmotoka eno nga banoonya nannyini nnyumba ategerekeseeko erya Joy awasangiddwa amabaati. Site we bazimba omukyala gwe bayita Joy atanategerekeka naye nga tusobodde okuggyawo ebyekuusa ku mazzi n'amasannyalaze okugenda eri ekikwatako naddala amazzi n'amasannyalaze okumanya ebisingako ku site eyo. Godfrey Sempijja ne Disan Mutyaba ebakusakidde eggulo eno ku Bukedde TV.